dako kudeota TV yako tusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa kurafiki building eduka namba 3. Haba kutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitori, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yuza na Atukuliza Umuroza Rumuru Ka. Hatena Rekaka Uwaka Runji Mungwezo, Hulunakuruo na. Rinsine Oil Buto Yeka, Gwalino Kukozi So Kufumbe Vyo Kuliabyo na. Anti Tali Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, TP ya Neptune, Nechibiliti Cha Solio. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما تنا مرونجي تغتنا نوي الله ويشتيبوا أشات ودي أكسيرا كانو كتولي مونغا تولي أداكو يفي الحمد لله كسيرا كروني كتوينو كيبالي زمونغو كبا ولوبا نفي أبتا سودي كفنا كسيرا كانو na wajitu tisana nituweba za Allah ti alhamdulillahi rabbil alameen kade kekano hubude wa febo bunogo njini tubatu se ne programu ya fe e yaddaku e kutualiriza mukadeko ngoli yaddaku ngoli mkunyumiamu nabo Luganda nabo mkwano naba nabo ngoli yaddaku saba Allah mlunji daku ya mojemulia etambule bulunji egende bulunji ateno olunaku tugenda okusiba nabo lutambule bulungi. Programu ya fe daku ekutuusibwako bannaffe abachapa Geno Enterprises abasangibwa mu kikubo edduuka namba 3 ku Rafiki Building. Bannaffe abo be bateeka mu programu ena amaanyi be bagiteeka mu ssente be bagiyimirizaawo okuba nti okutuukako bulungi. Bannaffe abo be batukolera ebirungi bino byolaba ebituli maaso. Omzigo gwa fe ogwa tiri mzigo gwa fe ogwa kasuku ngabo balongo batambula babiri naye atengo omulimu gwe bakola mulimu runji unti omzigo guno guli ku mtindo gwa kikacha waguru teguli mu bintu bibi biinza kuleta masavu mabi buto wa fe owarinsan yo yawe bali alimu mu mukebe gola bantu guli kakasani kira akayero rinsani oyo naye buto mulungi abaina endwadde ezigana abantu okunywa buto nokozesa buto buto wa fono mulungi omuntu asobola omukozesa natafuna buzibu bonna Prestige ngona abasinga obungi tumumanyi abali mukulya ddako ngogenda kulya mugati kiba kirungi Prestige ono nomusiga ku mugati go ojjaka kasiza ddala obuwomi bwa ddako ate ojja kuba okoze obuvunaanyizibwa okuba nti programu ya feno ogiteekamu amaanyi be bannaffe abo abachapa Geno Enterprises abasangibwa mu kikubo edduuka namba 3 ku Rafiki Building akadde kano mukirize banjulire omugenyi waffe w'enjawulo bwe tubadde tutannalabako na alhamdulillah olwaleero tufunye omukisa tugenda kutambula ne Shekati ate maama kuludde olumu olwa eryaba abamulaba ate ayinza okuba jjajja ayinza okuba senga ayinza okuba omuntu yenna oyinza okuba nga oyina bw'omuyita Shekati Sada gwe tugenda okutambula naye olunaku lwaleero ku kadde kaffe kano akaddako nja mmusaba nga tannatuleetera byatuleetedde ku ddaku yaffe eno asooke abannamusizeeko abambuulizeeko simanyi oba kati ogenda kubuuza amakyama lungi oba nensaba otubuulize kuba tulaba naam alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat amin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu alaihi wasallam wa ba'd abibitiwa abali kudaku bude bwadaku alhamdulillah ngamazo kutendeleza kuwekitiwa Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu mutaala wekitiwa nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukiriza ate mbala mseko nekira msonga kibagaliza emirembe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh nkakasa nze go to dena yewa no studio ndi msanyufu okubanti abantu batera oku gamba yi omchala agenda kuvamu ebigambo bya Katonda abantu ekigambo kisimanyi bakine ndabaje bakiraba munti
kijje kityo kuba nti omukyala yagenda okuvaamu ebigambo bya Katonda. Olunaku lwa leero enkizo gyenkakasa nti naawe atudde ku TV yongo tulaba loza akalimi togenda kukyusa, ogenda kwekumira ku TV ya Fene ya Delta osobole okuwulira ebigambo ebigenda okuva mu mama waffe, senga waffe, mukadde waffe Shekati Sada. Oli ayinza okubuuza ekibuuzo. Ramadhani eno gye tulimu, omukyala ayinza kutambula atya? Ye nga gwe Shekati mama w'eggwanga, oyinza kunyonyola otya omuntu Ramadhani eno? Naam. Sokera da kanne bazo kitiba maafa ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ega tako na wali yeyo, abalungi abatuuliriza na abatulaba. Olokutuwangaza. Natuje mu Ramadhani eri enkadde atuingiza mweno ya 2015. Amwetaano. Muyoza, jimaleza ayuza mwena, okwera nga mwamutuseemu, kubanga Ramadhani ashaharu mbaraka. Mwezi gwa mukisa. Mwezi gwa kuwayo. Maghfira. Kusanyiwa. Ashahar al-Qur'an. Mwezi gwa Qur'an. Ashahar al-Sabr. Allah. Ebyo nabyo ni mu Ramadhani. Mwezi Ramadhani. Allah. Ali mu Ramadhani ono nga agenda funa mu nnyo. Nnyo. Era Ramadhani gye ndi mukyala. Obuuzizza nti omukyala ayinza ebirungi byonna omwami bwafuna n'omukyala abifuna. Mu Ramadhani muno temuliimu kwekubiira. Fenna tufuna kyekimu. Allah yafuura Ramadhani rukun min arukani lislam. Yo principle. Mpaji mu mpaji z'obusiraamu. Ebintu sheikh nga byeyawulidde ate abo abakyala. Ebyeyawulidde baabi. Okay. Kati Ramadhani nga ate waliwo ebiseera byatuukamu nga yagenda ate kweyisa bulala ate ng'omwami ye tekimukoze ki? Tekimutwaliddemu. Oweekitiibwa Allah tabaraka wa taala bwasukkulubya mu bitonde bye ebyabeera yagatte. Bwatyo Allah tabaraka wa taala wasafafa min almalaikati rusula. Allah mu bitonde ayina byasukkulumya ku birala okugeza yasukkulumya bamalayika abababaka mu mabalayika okugeza nga Oweekitiibwa Jibriil alayhi salaatu wassalaamu ku bamalayika abalala wa minannaasi rasulan nemba nabbi nasukkulumya najjamu ababaka ababaka abayogerwa kuba bannabbi sheikh balinga 12 n'ekitundu bangi bangi naye najjamu ate ababaka 25 okuva ku Adamu mpaka ku ani ate era bwemba sitegedde bukyamu nemba nebbi bano bava mufa abantu bwekiri anti bo mu bantu ate mweyasukkulumya abo najjamu ababaka n'abafuula ababaka ate mu abo 25 najjamu bataano baulul azim ba waliwo munnange sheikh Ashraf atira bayita bafujjeno bafosta jeno Allah oyinza bagamba ka ate mu abo abataano tunajjamu bameka basatu nembasatu najjamu omunene mbanene Oweekitiibwa Nabiyyu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitegeeza kya kitiibwa waffe okuba nti tuli ba nyonyo bwatu basukkulumya ebitonde bye byabeera jalla jalaalu wastafa min alkalami dhikrihi mu bigambo bye nasukkulumyamu ate ebirala kasoga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar ya byagala Allah sunna mbera ya Katonda okusukkulumya ebitonde kubirala wastafa min al-ardh al-masaki ne munsi muno na mu ebyenkizo mayumba mbizime nda ko yizo okulowooza ko na londa mu emiziki agali mu munsi za mwezi mwite za first world na londa mu emiziki tinga nyumba zi gazi bye bikulembera byonna yes wastafa min al-ayyam yawm al-jumaa Allah ne munaku zineza wiki mande lwa kubiru lwa kusatu na londa mu juma yadati inna yawm al-jumaa sayyidul ayyam Allah Allah nasonga nazi wa lesa akagende okumula bakwa ramadan wastafa bina shuhur al-hurum nemyezi yasukuru nyamwe gemizizo ejja feneka ena natiro kutuka kuchinyusi wastafa bina shuhur al-ramadan
الله أكبر. شوفوا أنا مو قرده كهدي جامبو بيجي شهر مبارك شهر إنفاق شهر البقرة شهر الصبر شهر الاستغفار. أي بيوم نعم رمضان. يا كمان يا شكر يوم متي. أما يزقوا رمضان يوم يزجدكم من أبي. واستفى من الله يا آل القدر. Nemo nembiro nasukuru nyamu echilo cha Lailatul Qadr katika stagandi khairu min alf shahr echile kino kisinga emyezi 10 tadassalu limalaika wa ruhu fiha Allah subhanahu wa ta'ala as-malaika ye jibril ne malaika endara captain ne jibril ngane Allah wa yamstura buba malaika barara الله يرجع قلتي غصا بإذن ربه من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أو شيخ تبنا تجاب جذب زار أبى ترى بنا نعم يسمين يوكو بنتي الحمد لله الله أتابع تدم رمضان نو شو أتكل إذا شيخ نابا ترى سو كني بزوك بنا فرط كم سنت بنا في أبى تشابا جيم إنتربرايزز الحمد لله بنا بوا تيجيرا awafu ninyo kubanga wichiba nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika Ramadhani hayrun fihi binisbati ila sahidi shuhuri anji sadaki ya kwalebua mwezi kuna mtuku kwa Ramadhani wanafabacha fajibakirede msento kulabanga wanafabali ya batu uliza batu labako katiti tuina chilatiti tulaku vajibikisa tigambu ya Allah kakara wa ta'ala nabina wichiba nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yesukuru makubia miezi chi Emilana. Sadaka ulijia kulide mwezi guno. Mwezi guno. Esukuruma kusadaka imieze emilana. Imieze emilana. Bana bana fabacha pamoba achila vizu. Alhamdulillah. Watuwebaliza. Watuwebaliza. Bora ni machitegera. Aya Allahu tabaraka wa talabaji tegera bunji alingavu za baraku ilahi na shaitana jini. Maindalilali yukuru wabu hasana. Anyo ya ula katonda. Yudhaifahu lahu abuafan kathiran. Allah. Allah bakubisizemu wafukunya. Olibu wawura katonda. Yes. Mukuwayo. Mukuyamba. Yes. Mukule vyo mgaso. Allah kubisizamu. Kubisoru nene. Kathira ni kathira. Olufukunyo londoza. Telusobola na kubalika. Telusobola. Ila Allah ipira ya kulaji. Awa jimanyi. Ile ya tukasati. Wallahu yakubidhu wa yabsutu. Allah. Akuwatamu. Rijia mko kuchia wakati kuwaya akaluba. Bizi kinefunda mko. Funda mko. Ate na agazi ya kola kuzate. Amanda fakachapa. Jene enterprise uwe wakua. Doza kantegezeba nedaba lunja watulaba. Onti engeli wanafe wanabachapa. Products za fengaye zili wanumaso ya wazilaba bulunji. Nafe tubeleba avunanyi zibwa. Engeli jebali ntiba wagira programs engazi nezadawa. Programs eziza. Emiga seri abantu nabo bakole ekirungi okubawagira ati Allah isizo mubano mubawagira naba kubisizamu katera ni katera bogena muduka osanze prestige ono lwaki tomugula osanze tili ono lwaki tomugula kati kino tugenda mwezi gwa Ramadhani ndiye chukeko ndiye chukeko nayo mbasa inshallah ndio bazi bana fanya chapatu yanza nyo awechiwa Allah tabaraka wa ta'ala. Jalla jalala. Yatulagiru wa kusiva. Kutalise. Mutekeri miyagamba bada kubillahi min shaitan wajim. Ya ayuhal ladhina amanu kutiba alaykum siyamu. Kama kutiba ala ladhina min kablikum laallakum tatakum. Allah yu akowrafi. Abakiriza. Ata sheka nkubilechino na wanafa balaba abatulaba abatuliriza. Allah wakola ngananti ya ayuhal ladhina amanu usanga yo mnyomoyo kubanga subolo kola abantu subolo kola abachala subolo kola abantu wagamba ya ayuhal ladhina amanu usanga yo nyomoyo kubanga kyabazako kibachachitibo amanu bulubujja oliatekeyo amatwa gakwitiriza kusinga ko kubirala kuboka tonda banji bakowola aha that's it kola abachala nakuhula abantu nakuhula chi nikuno specifically ya kuhula bakiriza ya ronda kulali kibwa kumwakusiba ati ngati kusose musose kumu kama kutiba ala ladhina min qablikum la annakum tattaqun abagala mtakwa kutia Allah jalla jalal jalla jalal siku tubonereza yaba ndiba ikaba bonereze bwato wishiba nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kasa okongera okutunyikiza ebigambo bya mukamawe wishiba bafta para kwa tara
umisera angabi indura mabani inge etuse ngabo ya ingi de ya gamba angaba sahaba ngana fukutuba gamba anti mwaba mashekhe mwuri basikabani ya gamba anti ataku mwura mabana shahar mubaraka mwezi guba jide guze jemuli gubole kede faradallahu azza wa jalla alaikum suyamahu mwezi guba mkisa Allah gubara liseko okugusiba nga aya bwetu gambye ebale nyo ati no bamalo kubala gira okugusiba toftahu fihi abwaaba sama Allah Allah omulungi ono agula we emiryango jeguru watugulaku fihi abwaaba aljahima Allah nagala nasiba emiryango jomuliro watugallu fihi marabat ashayatin ha Sitani bwana kubona atuletira wasiwasi. Akaligibwa ku njegere. Tosi bwo busiba wula akaligibwa. Akaligibwa kutakaligwa kusiba yizo kusibseria. Akaligibwa. Okaliga kunondoza. Kusukuluma ko. Kusiba ngo mutaso ana kwesumurura. Oye bale nyo. Tabagamba tibillahi fihi laira khayr min alf shahr. Mu mwezi guno Allah yinamu ekiro khayr min alf shahr. Chava gamba nga maliza haditha weshtiba nabiyu na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hurima hairaha wakati hurima. Mwamwezi guna muli mwechiro echirecho chisinga nyezi lukumi. Olibu ambiwa obulungi obuli mwechecho. Averu midwa nyo. Allah. Abalungi bananga batulaba. Ramadhani yono ngabu ali inti tumutambulira munu. Tutuwarobu vunanyiziwa okubanti tukole emirimu emirungi. Tuarobu vuna njizi wakubanti nga shekati watu gambi enti mulimu ekiro kisinga ebirobyo na. Chabu vuna njizi wakubanti mubirobi nebiyala ilo tulukadhiri. Nga wotuli nti katuli mudaku ya fe wa ya kaseda. Obeko mulimu gokoleda. Obudobo wadaku vule mokubeda nti wakulia vuli. Abeko akadekale kayale seda chika ze kumi da chika abili asatu okolele mo mulimu omulungi. Atenga leche bei Ramadhani mausumul ijaba. Wanji? Mausumul ijaba. Nifuna wano machita gende. Allahu akbar. Mausumul ijaba. Mwezi kwa kwa nukura. Ya. Wadhafri ridha Allah wa jannati. Allah abebitibwa abatulaba n'abatuwuliriza atwagaliza okubeera nga twanukulwa nga tugobolola mu Ramadhani yaffe atusiime ate atuwere jana faabali eno nze ne sheikh n'abalala balungi abatulaba n'abatuwuliriza mikutu gyonna gaddala ku TV eno gagadde kyetubaagaliza ensonga lwaki tuli wano babeere mbagenda okusonyiibwa okugobolola okusiimibwa ate empeera nga jana nze nongo mukyala bagenja kwekubira nnyo tekina buzibu era nga bwenkakasa abatulaba bano era webawulira ebigambo ng'ebyo nga byekubidde oludda sisuubira nti bayinza okwewuunyabakimanyirawo bakyala bannanga abalungi abali eyo ekisiibo Allah bwe yali atulaalika okusiiba yagamba bakkiriza mubakkiriza mulimu abakyala n'abaki n'abasajja n'abaami tulalikako okusiiba nga bwe twakivuunudde ng'atwagala mu kutyabuti oweekitiibwa baatwefuula nti abintu abasajja nyote okuva olusoga nti akusiba kwabasajja ate ebikibiki ebyo kyala katera okukyekwasa abamu byaffenna ate ng'atwagala mu takkuwa yagati la allakum tattaqun musobolo kutiwa ekitiibwa Allah tabaraka jalla ekitiibwa emunyenyi ya ummeena Imam Ali radiyallahu anhu wa karama Allah yate kula te kula mu takwe ne yite kula mu mwengeri yes nya yagambe kisoka al amalu bin tanzil al amalu bin tanzil jagala okujukiza abalava program wenu obugambo nga buno bwoba olina akakalamu bw'osobola okubuwandiika buwandiike tulina pulogulaamu yaffe mwetugenda okugabira ebirabo so obugambo nga buno tusobola okugamba nti
Uprogramu ya fe echilocha dako oruna kubweruti shekati ya yu gerevi gambo webiti. Naam. Bako vyo tujukiza. So akutaka kalamu nova ako wawandika. Ibi gambo vindo vini nzo kutasa. Usimiteka kakasimu. Aha. Oba kusimu. Tumanya mubintuwe binji. Prestige vietu sako banafa bachapa. Ateo inzo kubako biofu na sina chinti. Products is a fezo naze tukora. Nova ako ngoje ofunyeke muemu. Ekisooko tusome dekisooka al-amal bin tanzil okukolera okwebyo yasoma mu Qur'an ekitiibwa ebyasibwa sallallahu alayhi wasallam Allah alagidde tusibe owekitiibwa nabiyo na Muhammad sallallahu alayhi wasallam natulagira mutyabo tukola ki bwetusiba tukola mukozi ekyo kasoo kiyasookera ku imana ebintu ebirimu okutya Allah العمل بالتنزيل ابي اوانديكي بو القران نبي ربي وشتي بنا بيلا محمد صلى الله عليه وسلم تشوكو بيا غامت الخوف من الجليل الله اوكوتيا ني بو نزا الله تبارك وتعالى سكو متيا كمدوكا بني تمولا باكو اها تمتيرا مبيكوروا مكورا ميلي تكوري يرونجي تكوري يتغانا تكيتي Utema tema takuwa Atisi ya feta babili ya imama Ateta biyaba na batu uliliza Nafi Joku satu Alkana atu bil kalil Omuntu okwe matiza Okumatila naka katonu kubele oko zechi Okuwe Omuntu alembe kubele wa mururu Yes Totoma Neweba za Kumanga ya tugama msulat Ibrahim Aya nuza ya msamu sheik Bada billahi na shaitan rajim Nekamat la inshakartum la azidannakum. Mwemuna ba mwenyeba zizani mbawa akakatu mwke mbawa dene mwumachidannakum. Mwemuna za chakubongela. Ina atulabula nagan la inshakartum la inkafartum ina adhabi la shadidi. Ati mwuna wakanya. Mwujema. Mwutoma. Kana eri. Okwe kusa kuno nota veda na kuno. Nota veda na kuno wakanya. Mwenyebe vingita ina chakweta aza. Allah omuntu ayina okubeera musimu aha wano no abasinga obutamatira bebazaana b'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala bamwe baffe sinze enjogera sirimu alabara nakonga nze kyovala ba owekitiibwa nabiyo na Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavali yali ava kusaala aidi kusaaza aidi nava mbami yesolo sanage na gachala Bidhali na mwile kila. Nabi ya geno bagamba. Nabi ya geno bagamba. Ya tukao. Naba bulirida. Naba tegeza. Naba kutila. Mwami ya bakutila. Ya bagamba. Tia maashara nisaki. Bachara mwe. Bachara mwe. Kasadaka na. Mitilizenga nyo. Kusadaka. Kusadaka. Mwenga akati. Bachara ni bagamba. Darabaribu tabagali za mbele ya yako sadaka kana akagambo kamuka mtero kogira sente yechikazi yaro sente yechikazi nabijaba gambi lako bakorechi basa dake nyo alinda chara mbami avude naga faene raaito kuna akthara ahali nari Allah benarindi za kubo moriro nalaba anga mwemuli singo kubele obu unje moriro kebamu vila kaa Wachi. Bahamu gamba. Bima ya Rasulallah. Chongachi. Chongachi. Na jibawa. Yaba gamba. Takthuru na lana. Watakathuna na ashira. Allah. Mwibi gamba vya shikati. Atichirunji. Abi gamba. Banyina fe. Mama wa fe. Mwibi gamba mwekumideko nyo saibieno. Kofayo. Nasi china. Atichecho. Aya gamba. Nti. Mwitiriza nyo kolima. Bachara bakulima nyo. Enyo. Nemu tamatira. Oba nemu nyoma. Matamu ya bakulite. Chama sima shekhe. Neba uula. Neba uula. Tunulirati. Funya mkati. Kwa jana kabela katini kakawuka wuka mati. Na yesi gali ya kubivye. Zina jenga ujengu funya mu. Onda vize naku. Allah. Allah. Buchangu ya wando kwa ina kwa wopa ndelenga mazemi yaka mnana alianywa. Allah. Tata wa moyo. Baby gambo ati mnange. Na inzo kubobi huli doi inawo ita uti no sanga mchala anga haa msajia weta mwuri uruji. Chama zima cost of living yali hai mugwanga
scientists ensimbi zetukozesa ntono nnyo ku zetwetaaga zetulina oba zetufuna ntono ku zetwetaaga okukozesa okufulumya kwaffe kungi kunyingiza yaffe kunyingiza yaffe kale bwebwogaana okusiima akatona ako kebaba bakukoledde osobola nakusiima kingi mpaka yakyogera si byange naawe yagaba man la yashkuru qalilan la yashkuru kathiran naliwe wagaana okwebaza akatono kano kabeera afunyita naye kinene tasobola era olabira nti omuntu musiimu leeta oli mufumbo Kituufu embeera yonzibo naye tukkirize. Kyovolaba bino bye tukolima kolima ekikolimo kibi sheha. Omukyala talina kuyitiriza kolima. Ekikolimo kubanga kibi. Talina kuyitiriza kutoma. Amatire n'akatono kaleese baawe era yeebaze. Alhamdulillah munange. Alhamdulillah. Amaanyi gonga labi. Amaanyi gonga kaze ki afubye. Kuba omulala atakaleeta. Ekikolimo kumanya kibi. Tovola ba chali chimu kwebyo mpaka sallallahu alayhi wasallam yagabe bibi sallallahu alayhi wasallam sababu chiwa kutas amen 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 nabo chabadde akolima kolima bwoba tusobola kuva ku chikolimo kwe kolima kolimya endeza kubabbo chitofu baby tonde bisajja ebimu bisana kolimiro chekati tokubye sikubye nnyo okubye mpola mpola ato bila nayo bato somera kubibako kokoli makukubako kukendeze era wegendeze ngo kolima robubwe chikolima oyitiba nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamat sa'ida la ana ila samai yagamat innal abda idalo ina shay'an ndio muddu wakolimira ekintu sa'ida la ina ila samai okolima kuno kwakolimye kwambuka mubanga watugulaku abwaba samai duma wanji ngate kunna sala bakugalira wansi bisibawo kanjayi obwobu bibwati obwobu bibokoli makuno thumma tabhatu ila al-ardi fatugulaku abwaba hadinaha eguru lisibye tekijja yita chikomawa chikirira naye ne wasiba tojja kuyita tojja kuyita thumma ya akhudhu yamina wa shimala kuze no dyokono chiho chibuga makota kubuga kose kubuga kwa kitafuna ke kiraga izo mruja tulaba nakamiza raja'at lo'ina ila ahadi kigendero yakozatya yakoze yakolimye kigendero yoyo baba kolimige fa in kana ahli bidhalika babanga badasani tokolimirwa njanga njonde nyo isande bataka kolimira awo kibachi kuwatayo ndiye bichigendo kuwata tata wabana kanjogero kulwaba sajja bananga sajja naffe tulongose tulemo okugwambi kolimo bino shekati byaliyo tunyenyola wa illa ekitali ekyo ekitali ekyo nga kigenze yoyo akolimiddwa bwabanga badde asaanidde raja ati ilafa iliha kikolimu olwobubi bwakyo kikomawo eneyo n'akolimi laba okwekolimya kolimya nga omusajja ddala mutuufu esimbi z'abadde afuna ze zijja mubyakukolera n'okolima njagadde okufunza ekigambo kino onaakolimye bw'amala okufulumya ekikolimo kino kidda waggulu ne bakiggalira ne kijja wansi ne bakiggalira ne kibeerawo nga kitala gyokkono bwabanga ono akolimye gwakolimidde asaanidde okufuna ekikolimo ekyakifuna bwaba tasaanidde kiddira ono akolimye akendeze ate ndowooza obubi bw'ekikolimo kino kummwe
ngaba mama bigwanga mubera n'abana kuba mu abatuzala muina baganda bamwe muina ababaina ko obuvunanyizibwa kati ekikoli mecho okuba mu akafananyo muzadde n'akolimira omwana we ye omwana gojjo okusanga sobola kuva ku kikoli mo Iba mama baffe bananga mutuyambe mutusime mutuyambe mutusime tusobole okubeera mu nsi muno nga tweyagadde tugezaako tuyinza okuba ate tetutuukiriza naye tugezaako alhamdulillah alhamdulillah kubanga kagadde ashaharu infaq mwezi gwa kuwayo mwezi gwa kuwayo kukose nyoberengo wayo twagambye anna sadaqa ni khairu min sadaqa fi ghairi min ayya kuwayo kwa mwezi guno atulaba aha ekisemba yo wal istiqdad li yawm rahim Allah okwete kera tekero nda kugendo kugendo kama Allah tabaraka wa taala olunaku lwebagendo tuteka musanda bagamendi ha Allah tusasira tusonyiwa tulongoseze wacho wekisibwa ibama hali radiyallahu anhu yasobola kutema tema ongeza meka ate akati nga tetunabuuza ogenda naki bino ebina bye tumaze okwogera ono atulaba w'omala okwetunulamu biyimiridde bitya wa fi anfusikum ufa abasinga okwetegeera n'ogamba ha wano nno ndi tiiki wano ndi rongo istiadadu li yawmir rahim olunaku lutuge jalla jalal ugenda kwogenda zengenda shekho agenda n'abali abasaba n'abasiza tugenda genzi naki era twetese tese tukyala mabana jera tutunule emausi mala ijaba sizoni yokwanukulwa ya Allah karamallahu wajhaka صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم على خمس نافورة Ramadhani ngapaji yakumeka? Ya kuna. Ngapaji. Sallallahu alaihi wasallam. Jirungi domwezi ndi gwatuuka era ne twandika n'okusiba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa man kana maridan aw ala safari fa'iddatun min ayyamin ukhra. Oli bw'abeera nga mulwadde ali ku lugendo ali ku safari obusiraamu bumuta n'alya naye wakuliwa abalennaku akonkaagadde munyoni naje nkutwale n'ate mufu wakuliwa abalennaku ezo zaaliddemu asobole okuziriwa ramadhani kuzetya ewedde radiyallahu anhu yagambye kunna lahidha ala ahadi sallallahu alaihi wasallam embeera yabatuukangako ng'abakyala mbeera zesala zyatuukangako mulebe gwekiba nabbi na muhammad sallallahu alaihi wasallam fano umaru biqadai sala bekanwa iramaba embeera yatuukangawo fano umaru biqadai sala naatulagira okubanga tuliwa ennaku zetwalya mu ramadan wala no umaru biqadai sala esala kyo era nga bwe tutaliwa mu nnaku nti nolwekyo mukubala wano baganda bange bano bazaala bannange oluusi bibatabulamu oluusi bibatabula kukko ennaku mukuzibala olw'ensonga naku yinza okuba walutandise bulungi nga bwetwalutandise bwetwatandise naye eba ebula eddakiika erufa eyeko n'akabi nebyonoonekamu kati ye
naroza nitageda duba okuba alaba yasibye ko ya mkwano itatwala almaru ato haiba au nifasa omuchara yenda kasitala bakabonera kwa ko bembera zo mweze bwezo zo buzadde wala ukubaye ngoro ya denge njube natero kugwa akutara nga kasera wasigadde katono katono ya denga nebo yeko nyaka gere katondo butondo kwa kakoze kati kwa kakoze kati kwa kakoze awani wabatuwe nisa waruwe miaka mchala jawe la munga atambuza malala mbutuwa mbuzo malalo inakora kwe kwa kakati neko ne doro choru nakuoruo ya denge batevu la yendi naku tano na kasera katono katano oluna osibu kuka ato oluna kuro oluna nina kuzibu zetu gandu nila ruge nda kuna kwe zoku liwa zoku liwa olubara kukubara wali mkaka denyu wali mkubara kwa linda kakati ne wano mkubanga akagere kawoni na woda woli no kubara obudu uji no kubira omwe gende ee haba chala vangu bayi mzoko zati batele kwa kagere kawoni na kunda wada atenga mbutu kutekanda wana kakwara wa umulebe kwa mama Aisha radiyallahu anha akachala batwa ya ndala ka plastic kan baka jeka gere baka mtu ayi baka olaba akagere ka wuje kaunyeda na wonye sina tab sina tabo fayroniha iya alama tsakhri ga kabari ga kalaga jamna batege batfinya buloji batfinya buloji etuse kwabo betwagala bategere mama Aisha rabbaka bagamba la taj'alna hatta yurina al-qutni bayda papirango woza nti kutte nabe kujakonga cotton akusoka white cotton yono white plain plain aha ekiranga tusiba akyala banange abami abali mujja kunsonwa ne bino byemukola bashara bananga abaje mwe wali baseddume bamwa bulamanzani tebabe kulubeseza kwati gwe baganye kumbiyobole ono tabula bwe bageza kubadani te sina bizyo sina bizyo yade kaachati tebabe kulubeseza kubami abo mwezo mtukufu kwa namafani kwa tulimo banani oja kuletera omwami aja kuletera obuzibu oba weletera bizyo oba weletera bizyo mwenda mwemu chaluru muku mune peko wisipa nabiyo na Muhammad sallallahu alayhi wa gwemu na kwenkaga adezo ka wanji kubanga yafsidu suyama manjame aminyo nakari ramadhani amidan thakira isaime mokutara yori sivo chomu uchifa kastaye kadanga ni mchala wenu ya misana ngate gerira dara ngate gerira bitte mani waliwo kwera bila bana bakka shehe tu wali chibari kai musoro kwera bila ane mabillah lakuba echembi na yemo ndiye rane mwera bila kera ilo ko kaluba muko chisoboka eh si se kutuziza kuga baba na baddawo kuwe bakanga bamazo kubya dara eh atenda dako jikete muno jiliye ne kusawa nga 10 ayagala okuddawo ah o awati lokwera okujja kasi kubeyo kumsonge kasi tochikola wanamu yamu yushi dede alimadeni ya dengo wale kubute mungwasu wawa kumanyo kweka za kubute mungwasu kwebuza buza kwebuza buza kwa kweka za kaza cheshtuko oruna kuruba wikote atenga ulikono mutango sallallahu alayhi wa sallam zikiri de mbaka waka tuanda bedeo abuza zenzi kwede na mnyonyo la chila kose na vamo ganti kulabi na mamanga ito kurakoba ta to mudu mudu wali uta mudu wali kitu ina wadu kati نعم كان فإنم يجد رقبة أو يجد قيمتها تفني مدو تفني سنت أكتو مدو فعليه أن يصوم الشهرين متتابعين بنا كان تكاولي كان تكون
nyo nilatika bi. Ndiza nobuta wera. Ogenze miezeji. Miezeji. Na kumkaga. Nga jeri danyi. Aha. Jitiri ngana. Fa inlam yastatik. Kubato sobote akumkorecho. Ya gama jifa alaiki. Ayaka ima sikina misikina. Wamudu abuze. Enako enkaga ziremye. Oyina okulisa abantu nkaga. And there is a very big difference between kusibulula n'okulisa. Abantu bakyawula. Okusibulula n'okulisa bibiri byanjawo. Asenga tubadde mbudde bwa kusibulula kolina akatuwa. Abantu sibulula naye abatatulisa. Kuba amazzi gakutuddewo okusiba kwange. Naye abatukoze eki katulisiza. Mu kiseera ekyo yali ndi supuswami mina pawani. Kitakyaliwo olwaleero. Essaawa zino tulina muceere, tulina makiro. Ate tubalirana mu kiro. Kati kiro za bbiri n'ekitundu. Zoliso. Okuliisa misikini ate. Naye nga kyekikutta. Olwekyo bakyala bannange temubeekulubeeresezaako. Bo bajje bakakwate lwa mpaka. Abafumbo bano batwale butwazi buvunaanyizibwa okubeera mu mbeera nti tebeeteeka mu mbeera eyinza kwonoona ki lunaku lwabwe. Hajjati hajja akulengerereko eri ng'osiika enva gwe tomusemberera. Tee byonna Allah waffe omulungi yabimanya abimanyi tebisobola okubeerawo. N'omuntu n'agamba yagamba nti okusiiba kwo kuzibu. Yagamba nti omusiibi nakutala kashahuwatahu alekayo ebyobwagazi bwe nehajjatiwe mwai nedda n'okulya washarabahu n'okunywa kulwa Katonda. Ate nga ebyo munnange bye tutambulira mu kusiiba. Biri practical. Oli yanyumiza ali muganda wange. Sigenda kumwatula. Nga yi nyini yangamba. Haji we yayisa omukono nga emabi esaze. Namugamba nti ye Allah abadde talaba mbeera gye ndimu. Ndaba ye yatutonda. Ate oku. Ebi musikiridde bw'oba wayanukula. Naku nkaga. Masikini nga. Allah. Akiteeka abantu tubeere ba buvunaanyizibwa. Tubeere ba buvunaanyizibwa. Olwekyo sheikh abalungi abatulaba. Bamabaani tugisiibe. Ne bakyala bannange balina okusiiba. Ate okumanya Allah yayagala omukyala. Yasingako okukwagala okusinga ku muntu. Omulungi nga. Omukyala bw'akola ebintu. Bina. Idha swala kimara. Mchala na sali swala ze. Wa swama kishahara. Ramazani ono Ramazani. Momsiba. Wa hasna tufarujaha. Na kuma nensaze. Kwa taati za ujaha. Na gondira ne ba. Amba atenda kumugamba. Ije kodi jana. Aiba bisha. Ejana. Eine miliango mnana. Alondeko. Alondeko mnana alondeko. Akati mwende okwete gerezo nyo. Mwende bintu vina mwende mwepage zikari msheka. Temuli nange ndavi. Temuli muzaka. Temuli mugena maka. Temuli mugena maka. Nego agambia mwotabi kugambie. Agambie sebati. Bachala. Sike chukwano kukala mabani gati. Kubayi walwe mwebe ya uli daba chala. Kati mchicho. Abakyala bannange leero nga mugenda kweyagala nnyo ejjana ndozeja omanyi nabiwaffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam otugamba nti mwenna mujja kuyingira ejjana okunajjaka n'abaagaanyi ebyo byonna ng'amaze okutegeera nti musiraamu bwebuli saala eswala siiba Ramazani aleme mukwenyakwenya akume ensaazi aleme kwejajamya agondere n'omunene hawta otuwadde akanya otu agondere n'omunene ebyo ebina ebyo ejja n'ogenda jingira mu mulyango gwonna waliwo omulyango nga gwo gwa basaddaasi
Muli omwa kumanyi. Abali mkulia daku ya mwe mpola mpola ino mugati siga ko prestige ono osobole okufuna obuomi prestige ono awomera dara ate waluoche nazude oluva nyuma prestige ono mlaba oli omunyuwa kaji omunyuwa kasera no kwa ati jiko no gata ko mu prestige no no tonyezamu uja kumana ito majichonyo akateke ate batukola bulungi ebipimo byonna okuvira ddala ku kinene kisemba yo kubali kilo 10 je ziri kilo 5 je ziri kile na tuli maso ne half kilo tubade tuchagena maso tudde ku hadithi ya mazo bakuzo kusiba kyabaga matofta fihi la abwaba sama wa tafihi abwaba emiryango je jana migule kati emiryango je jana bayingira bayingira Allah tusabuteke mwabo boyingiza ya rabbi ate jo muliro Allah aleme tuyingiza ye oli mu Ramadan muno aleme kwekwa santi sitani munange yavuyide ko buzio abo sile tibiliwo era sheikh jobora Ramadan wetu ebikolobero bikendera. Kitufu. Waulide abantu bita ku drive. Abaye mulabanza enda mulabanzani nda kuzo mwezi gwezi kitugenda wan. Eri. Era mu kitegeka kigenda kukusala. Abachala bagenda kutani ko kwambala ko. Pero kula ko kaya mulaba bani. Beda kula. Allah. Bana fawani. Na Fred Winners bagenda kutani ko kudda kama ngowa. Asi burukuke. Agamba wakanja kuza yutulo. Kakati bichu kogulamba. Zora bezo na zosu genda kusalwa kati. Sita genza ya basidamu. Kutu chogela wakalo za jaba kaba silamu nisigoku ya mbeta. Zigenda kukala lwansonga. Basidamu babu lida abatali omwengi. Oba batasente. Zigenda musaturation ya jaba babu zibomu omwengi. Bako ate ne kirala munange Ramadan eno teko makufe fenna no muntu yenna agamba ha abasilamu basibi gamba nanda baba tyanga akola bino tuli mu Ramadan ate atoba dochi manyishe kati Ramadan ya fe okusiba kwa fe kwega se no kwa banna fe atenga bo batambude ke ndala 10 ata batambude ke 10 ko Vegas sekati ha lero Uganda lero mgezako Uganda lero ya kubera mu buntu bulamu obwekike kya waguru na batu ba Allah tabaraka wa taala aba badde bayina abakyala bakyayina muko obukiriza buno betwagambye badde bayina abakyala nga sibawowe baba gabye baddekeka jambo bya shaitani era ne kazi ayitirirawo nga tuyingira Ramadan wachi mwosinga kuwa wawo wa shekhe ya babani ndi chibuzi chino kanchilekira abatula wabano kubanze nyinzo kubazina ansa yacho katuonda wa Ramadhani katuonda wa Ramadhani katuonda wa miese jilani kariko ugambi kaimani ya katono kekalondolo mtu nagamba tantereze atatereza
Halilo baba hanzi nga ndi mwabu wagambe kuta heka. Kwa ni shaitani nina kutabula. Kwa sita kusamotelezi. Chaka tuisigaza ende chikasatu. Ngati mpoteza. Wemba dendaka wabate wakumi. Na achiru nja alhamdulillah. Mu program za fendera tujja kweyongeza. Tujja kati njagala tufundikire bigambo byaffe byetogedde ekiro kyolwa leero then insha Allah tusibule abalunji abatulaba. Oba otandika okunyumirwa. Ogenda okutunda kadde nga kawedde. Alhamdulillah. Amin. Insha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah shekati oinabo tumirayo alhamdulillah Allah abongere obulamu obulungi ya Rabbi Amin. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo sheka te bigambo bye kubira dale twabitandise bibadde bigambo biwomu bibaddemo okujukiza bibaddemo okubulirira bibaddemo nakobuzadde kuba mama senga ngebitibo bye bwagezeza kokale okubitinyonyola naye nga byonna bannange bigambo bye tusobodde okuwulira. Amacha galero kubaka tutandisha okuyingira amacha bibere bigambo bya mugaso tubiteke mbulamu bwaffe ebyo ebirungi tubitwale ebyo ebitateredde nga omuntu ate ebyo tusobola obireka naye nga ekikulu tubere bannanga abantu abatambula obulungi mwezi gwa Ramadan tubadde na bannaffe abachapa yeno Enterprises Uganda Limited abasangibwa mu kikubo edduuka namba 3 Graphic Building wajyo kubasanga bannaffe abachapa abo abatuusaako ebingi tirogamba abantu nti ebintu bya chapa byetuusaako oli bwagenda mu supermarket n'agamba bugambe nti bampe ebyo byonna chapa byekola nkakaso ojja kuvaayo nga akasero k'otambulizaamu ebintu kajjudde kati w'otunuulira tiri ono yadde ng'ono ali mu kilo bbiri waliwo wa kilo waliwo n'ali waggulu eri wamanga aina muganda we kasuku noyo naye atambulira mu buzito obw'enjawulo kilo kilo bbiri kilo ssatu kilo ttaano okudaggulu eri nsan ono buto mulungi ebyo byonna ebisatu bikola mu kusiika ate byanjawulo okusiika kwabyo kulungi tekuliimu bintu bibi tekuliimu bintu bireeta masavu mabi prestige na guno mzigo tugusiiga ku migaati gyaffe muzigo muwomu abakola keeka abakola obundaazi mu Ramadhani muno abantu basiika chapati abantu bakola bagi abantu bakola keeke weyune prestige ono ajja kukola bulungi saba Allah mulungi atusinkanyiza ekiro ky'olwaleero enkya insha Allah atusinkanye era nga tukyalimu abo abakkiriza ne bannaffe abafuba okubanga abatuusa ko programu eno ku TVFN ya Nganzi Delta TV tukole bannaffe abatuyambye ko abali amabega ga kamera n'abali mu studio bannamukola omulimu mulungi mulimu gwavunaanyizibwa saba Katonda ono atulekewo atusinkanye olunaku lw'enkya nga tulimu abo bakyawadde obulamu wasallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
dako ku Deota TV akutusi wako. Uchapa Geno Enterprises mchukubwa ku Rafiki Building eduka namba 3. Abakutusako Prestige Margarine, Nala Instant Noodles, Lanzo Bathing Soap, Omsawen Susuzabo Makago, Jama Soap, Sabuni Wechitore, Asinge Nsanji Zino, Toss Detergent, Sabuni Wabunga Yoza na Atukuliza Umuroza Rumuru Oka. Hatena Arikaka Uwaka Runji Mungwezo, Hurunakuruo na Rinstine Oil, Buto Yeka, Gwalino Kukozi Soku Fumbe Vyo Kulia Vyo na Anti Tarimu Masavu Gadetamu Gejo, Kasuku Tiri, Chapa Mandashi, Chapa Glycerin, Tipi ya Neptune, Nechibili Ticha Solio.